Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. The flag bearer at Okubulira nga enze Idris oba Dirisa omizo kumpita. Yes, twaniriza mukadde waffe Sheikh Nooh Muzata batte okubanga tusonna ku lwaliro South Africa wali yatuse dda era nga right now tuli wara haji simbwa wanerandi baga we tufunye ekyemisana tuvudde ku kisaawe after ekisaawe ne tugenda ku masigidi midrun. So from there ntujja nokulanche bali tekekeddwa haji simbwa era tuli wano makage wetuli. Yes, kati saa zino kinyagalo bategezaako abanda basaa zino our viewers abanda basaa zino tugenda kubanga tusinkana Pretoria ewali omukolo omukulu olunaku olwa Sunday 9th era wetugenda okuŋŋanya fena fenna nga amakulu mukyo gatukuŋŋanyiza kuwuliza kigambo kya busiraamu okugatta obusiraamu kubanga omusajja gwetukyazizza olunaku olwaleero one of the lions in Islam okitegeera omusajja empologoma y'obusiraamu era nga gwe tulina Sheikh Nooh Muzata okubanga wali olunaku olwaleero banange mbasaba mwena mwena mubeere nga wemuli olunaku olwa Sunday nga mwenda tusinkane Pretoria ku Hindu 11 atamanyi gwa kutusanga ojja kubanga okubira halima essimu oba osindikiddwa enjokwete. Yes, era nga BMTV Africa nga nze kinyinyini ze brand ambassador wayo. Simule kigere okukijja waneeno mpaka ng'addayo Uganda era nga ali emabega wa kamera ye Abdul Diof Suna CEO BMTV akikutte mu nnyo banemwe balinnya abatulaba keeping on I'm watching a BMTV Africa tubanga tubatusaako buli kimu mukolo gwonna tugenda kubanga tuguba tusaako munaye mu abanda basawa zino tuyagwa tubatusaako mukolo gwonna mu bujjuvu bwago